Baganda bange mwena neba sister abali mu struggle. Mbala musako mulinya lya Mukama Katonda wafe. Oyo wa manya tusobozesa okulemerako ne tulwanire eggwanga lyaffe Uganda. Ne wankubadde nga tuyita mu mbeera enzibu ennyo. Tulemerako ne tulwana kubanga tumanyi nti Katonda ali kusaidi yaffe. Mbasalutinga mwena abalemeddeko naddala mu mbeera enzibu ennyo eya coronavirus. Wano mu Uganda ekizibu kya coronavirus ate kyongeddwako nnyo ekizibu kye tulina ekyefugabbi. Era we twogerera abasinga obungi ku bantu baffe enjala ebaluma abalala tebamanyi nakiddako. Mu nnaku ezijja mu maaso nga tuli wamu ne bakulembeze bannange tuteekateeka okuvaayo tulungamye eggwanga ku ki ekiddako na ngeri ki gye tusobola okuva mu mbeera eno. Olwaleero njagala kwogera ku nsonga gye ndowooza nti nkulu nnyo. Ensonga gye ndaba ey'Abaganda baffe abali mu struggle naye ate nga bazze mu kulwanagana na kulangirangana naddala nga bayita ku social media. Bakomredi bangi nnyo bagenze maaso n'okozesa social media okulumbagana ate bannaabwe abali mu struggle. Bakonjeragana, bavumagana, balangirangana, beswaza ate ne baswaza ne bannaabwe. Noonoonye ekigendererwa mu ekyo ne kikubula. Bangi bagenze ne maaso okugamba nti mu People Power mujjudde bambega abakolera mu Seven. Bakikoze kagenderere okugezaako okumalamu amaanyi n'okwawulayawula mu bannaffe bwe tuli mu struggle ey'okugyako mu Seven ne gavumenti ye eyafuuka eyamusibira mu bbwa. Fena tumanyi nti bino ebikolwa biyamba mu Seven na gavumenti ye okusigalawo n'okugenda maaso nga banyigiriza abantu baffe. Kati awo wennebuliza ng'era bwe mbadde mbuza ebbanga lyonna lyonna gye buvuddeko nti baganda bange ani gwe mukolera? Ngera bwe nzize nkyogerako ebbanga lyonna eriyise nti omuntu yenna ng'ebikolwa bye biyamba okulaba nga gavumenti ya Museveni eno egwa mangu oyo munnaffe ne bw'aba ava mu kibiina kye eky'obufuzi. Naye ate era omuntu yenna ng'ebikolwa bye biyamba Museveni okulwawo nga tufutubaddeko omuntu oyo tulina omutunulira n'obwegendereza era n'ebigendererwa bye tulina obikubamu ennyo tooki. Ku ssaawa zino nandisuubidde buli muntu yenna ali mu struggle okumanya nti bannakyemalira ekisinga obbalwisa mu buyinza kwe kwawulayawula abo abantu ababa bagezaako okulwanirira enkyukakyuka. Kati awo wennebuuliza nti bannaffe bano bo tebakiraba? Kale tugeze nti tulina omulwadde ali bubi nnyo tumudusa mu ddwaliro. Abaffe bwe tusanga omuntu ku kkubo n'atuvuma tuyimirire tusooke tuyombe n'oyo oba tudduse omulwadde mu ddwaliro awone. Ekyo nno kisinziira ku kigendererwa kye tulina. Bwe tuba tulina kigendererwa kya kununula ggwanga lyaffe nkakasa nti ffenna twanditunudde mu direction emu ne tumanya omulabe waffe yaani ne tulwanyisa omulabe waffe okusinga ate okulwanagana ffekka na ffekka. Badikiteeta bonna bakozesa akakodyo ke kamu. Ebiseera bingi batuteekamu abantu abaleetawo obukuubagano n'okwawukanayawukana mu opposition. Ebiseera ebimu babeera kiriya ne bagamba bo ba government. Naye ate n'ebiseera ebirala beekweka mu opposition omwo. Okugeza mu mbeera ng'eyaffe bajja kikola akagenderere balumbagane abantu abo bonna abeetoolodde omukulembeze. Ekigendererwamu ekyo nti baagala omukulembeze abeere nga teyeesiga era nga yeeraliikirira abo abantu bonna baakola nabo. Era mu butuufu omukulembeze bw'aba waakuloba n'agwa mwaka katego ekyo nno kiba kya bulabe eri struggle yonna. N'olwekyo baganda bange buli muntu tulina mulabira ku bikolwa bye. Paka ng'oli avuddeyo ye kennyini n'agamba nze sikyali ku lw'abanna Uganda si mulimu gwaffe kumwasanguza nti ono mbega oba ono ali bw'ati. Lwaki tumalamu abantu amaanyi abantu abazuukuka buli ku makya ne bakunga abantu ne basomesa abantu nga nabo bagezaako okuteeka ettafaali lyabwe ku kaweefube ow'okununula nnyaffe Uganda? Oli ayinza okwebuuza nti kati ngezaako okugamba nti gavumenti tesobola kuteeka bambega mu kampu yaffe? Ekyo si kyengezaako okugamba. Kyengezaako okugamba kiri nti badikiteeta bonna ekibabeezaawo kwe kukozesa ssente z'omuwiw'omusolo okugula n'okulimbalimba abo abantu ababeera mu struggle. Bakozesa ettemu, bakozesa okugulirira naddala mu abo ba intellectual, bakozesa eŋŋambo ezitalina mutwe n'amagulu era nga bwe kigenda maaso mu Uganda. Si kyakyama nti Museveni ekimubeezezaawo kwe kugula abantu abali mu opposition era ng'ekyakikoledde ebbanga ddene. Naye ngaffe abakulembeze
na fe tuine ingiri ya fe eyo kumanya abubani abali mufe na inga bakolagana n'omulabe tenjagala okusaba baganda bange kwa kubera nti ingiri jemu atu esiga n'obukulembeze era mutwesige n'obusobozi bw'okumanya era n'okudiringa n'abantu abengeri bwetyo fena tukimanyi nti bannakyemalira babeera mu katale nga banoonya abaaba okugula era omuntu yenna muffe yeeteeka ku mudaala ajja kugulibwa bangi babagula ssente nnyingi nnyo naye ate abalala babagula layisi kwegamba eneringa slave trade oba okugula baddu lwakuba ekyenjawulo kyokka mu mbeera eno nti abo ababa basazeeyo okwetunda ewannakyemalira tebatunda mibiri gyokka wabula batunda n'emyoyo gyabwe President Museveni bino tebimukwatako kubanga takozesa ssente ze nedda Museveni tatunda nteeze okugula abantu mu opposition no akozesa ssente za mu wa musolo ssente zaffe ssente ze tutuyanira yeza akozesa okugula abatonotono muffe ng'alowooza nti ekyo kijja muyamba okusirisa amaloboozi amangi ennyo agayayanira enkyukakyuka okugeza ssente z'asolooza mu bannayuganda okukozesa internet nyingi nnyo era asobola ozikozesa okugula abantu bangi nnyo mu mwaka gw'ebyembalirira 2018-2019 ebbiliyoni 49 n'ekitundu ze zaasoloozebwa ku musolo gwa internet OTT katugeze nti akozeseza miliyoni 10 okugula buli muntu gw'agula mu opposition ezo ssente zimumala bulungi nnyo okugula abantu 49 ate ffena tukimanyi nti abamu abagula layisi nnyo kitegeeza nti ssente z'alina zimumala bulungi nnyo okugulirira abantu abo abatalina nsi yaabwe ku mutima ate ffena tumanyi nti bannakyemalira kye basooka okukola kwe kwavuwaza ennyo abantu bakakasiza ddala nti tewali alina ssente zisobola kweyamba kale nno bwe bamala okulya ne bakuta buno busamambiro obusigadde bwe bakasukira ku abo abaabavuganya ab'emyoyo eminafu kale nno bannakyemalira bwe batyo bwe beeremeeza mu buyinza naye era lazima bamala ne bagwa naye ate bwe bannakyemalira bwa Museveni bukoze buli kikolobero era nkakasa nti abasoma ebyafaayo mu myaka egirijja bali bujjukira ng'obwannakyemalira obwakozesa obulimba obufere n'okwawulayawula mu bannayuganda basobole okulwanagana n'okusigala nga basibe naye ate era mmanyi nti abasoma ebyafaayo mu myaka egirijja naffe bali tujjukira nga ttiimu y'abantu eyalwanyisa era neewangula obwannakyemalira obwa Museveni oluvannyuma lw'okubba obutabalika n'obutabalika bwa ssente z'omuwi w'omusolo ne babuwa abo abawakanya obwannakyemalira basobole okuva mu struggle ate ne bagamba nti bavudde mu struggle kubanga tebaweebwa ssente okugeza mu mbeera yange nakyemalira y'omu eyalemesa emirimu gyonna gye nkola n'ennyingiza zange zonna zonna ate yakozesa abantu okugenda n'abagamba nti baatunze emyoyo gyabwe kubanga nina ssente nnyingi ze sibawaako bannayuganda bannange kanziremu kino omulundi omulala gavumenti ya Museveni eri mu kugula bantu ng'ekozesa ssente zammwe abo abagaana okugulibwa bajja kutulugunyizibwa bajja kutiisibwatiisibwa n'abangi bajja kuttibwa era nga bwe muzze mulaba naye mbagamba baganda bange temutyanga nga bino mubirabye kino kye tulimu lutalo lwa ddala tuli mu kulwanyisa gulupu y'abayekera eyajja ng'ekozesa eryanyi ly'emmundu ng'ate ekikola mu bumenyi bw'amateeka ne bawamba eggwanga lyaffe mu 1986 oluvannyuma lw'okutta abantu baffe bangi nnyo ekyo temulina kukyerabira batufugidde ku mudumu gw'emmundu okumala kati emyaka 35 babbye buli kye basobola okutuusaako engalo babbye amataka gaffe babbye buli kyabugaga kya ggwanga batubyeko n'eddembe lyaffe nti kati abantu bangi bali eyo batya okwogera ebibaluma ku mutima kubanga kati gwafuuka musango okwogera amazima kati balowooza ensi yaffe yafuuka polopate yaabwe balowooza naffe twafuuka basireevu baabwe si bwe baatufuula abaddu mu nsi eyaffe okumanya abasajja abo bajooga era mbajjukiza nti tulina kulwana bwezizingirire okulaba nga twenunula abajja okulumizibwa bajja kubeera bangi abajja okwefula bajja kubeera bangi abajja okutunda emyoyo gyabwe bajja kuba bangi abajja okuwanika bajja kubeera bangi n'abajja otulyamu olukwe bajja kubeera bangi ojja kero oyogere n'omuntu ku makya naye bugenda okutuuka olw'eggulu ng'oyo omuntu yakyusiza ddala ngi nga n'olulimi ayogera lulala naye ebyo byonna baganda bange njagala mubisuubire era ng'ebyawandiikibwa bibitutegeeza nti abo abaliremerako paka ku nkomerero laazima bajja kutuuka kulyengedde nze kimpa obugumu kwe kumanya nti abo abatunda emyoyo gyabwe tebaayina kubeera mu struggle eyo
aba abalonda w'emmere ya leero okusinga ebiseera eby'omumaaso eby'ensi yaabwe abo tebaali na kubeera mu struggle. Aba abasalawo okwekusa bokka n'okunoonya ebyabwe nga tebatunulidde bamaama n'abaana ababonaabona mu mbeera eno abo tebalina kubeera mu struggle. Aba abasalawo okuvuga emmotoka empya nga bazivugira ku malaalo g'abo bannaffe abatemuddwamu eno struggle, emmotoka ezibatonerwa nnakyemalira ng'abeebaza okutunda emyoyo gyabwe n'okutunda bannaabwe n'okutunda ensi yaabwe abo tebaalina kubeera mu struggle. Naye nga kyenjagalo bakakasa eno struggle ejja kuwangulwa abo abakyala n'abaami abantu ba bulijjo abamanyi nti ekituufu mu mbeera yonna kibeera kisinga ekikyamu. Oluvannyuma lwa byonna tujja kuwangula. Tujja kuwangula kubanga bannayuganda bali ku ludda lwaffe. Tujja kuwangula kuba ebyafaayo biri era biribeera ku ludda lwaffe. Tujja kuwangula kubanga amateeka gali ku ludda lwaffe. Naye okusinga kwa byonna tujja kuwangula kubanga Mukama Katonda ali ku saidi yaffe. Omu bw'akongoka ku mugendo, ffe abalala nga tweyongerayo. Lazima eddembe tujja lituukako ate mu biseera ebitali bya wala nnyo. Era ng'eddembe kyekyo ekiruubirirwa. Kale no baganda bange mbasaba mwenna mwenna mukuume amaaso gammwe nga gali ku ekyo ekiruubirirwa. Temubuzaabuzibwa, temuva ku mulamwa era mwebereremu. Njagala bakakasa nti bannakyemalira bonna babadde bwe batyo mu byafaayo naye oluvannyuma lwa byonna abantu babawangula era naffe tujja kuwangula nga Mukama ye mubeezi waffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ku lwa Katonda n'ensi yange.